Bano mwami ono ampadde kavu. Entandikwa. Ne simubalando zomulabi. Don Bamita Don Chris. Olabale na segu ya wana. Ya waka wangu wana. Wanji? Rasa baku kafe. Desona kujia wangu. Tiwa. Atenga mekane kanyimu. Musuti. Kujia ufaniza. Omgagra. Don Chris. Waska yu. Pura pura. Don Chris. Ni Don Chris. Omgagra. Sazo kumande. Uomu Kampala. Sasa kwa nchi ya kuchali deko, angami nchi ya zara wabutambi wa wenja uro, mkaba. Kwa huli doto kwa nchi ya wamu kwa gagawa mkampala, sasa kwa kujia kuchali ya. Poli ya sayo. Ewa. Kwa mzuzo kumba kuchali ya. Ok. Kwa mado chisubila. Mado chisubila. He? Mado chisubila. Ila mgaga. Kwa mgaga uro. Atuse, Don Chris, wa Skype indisi. Mdimitia. Naye woma nti wali akusukume oba oli mukazi oba oli musajja oba oli mukwano gwoba oli ati noonya lwasa otamunoonya towetu. Omugaga lwasi. Omugaga ayingidde ogenkusimulayo mukamera lwasi. Nakankutenkulidde kaalibidde. Kansi. Omugaga. Agambye. Eryalidde ku kikumi kye. Lwasi. Aveeyo. Ekyo mukiri. Tumenyereyoko. Tumenyereyoko. Tee. Baakusijja baabya mu mulolo. Waliwo atalyanga kikumi kyange mu abali wano. Sekeryanga bangi. Atosookera ku bali wano. Abali wano si kikulu naye abali eri bano bakola gya buntu wa bulijjo kati abali eri batujjukizeemu tubayite mu bitiibwa batumire butumizi ndi otumidde gundi nawanga ssente abanzi byanga nti yendi nayamuwala Acha ina woko aleteko kwezo zewa muwa. Ero ina go singo tumira muwa. Ya mkwano go kati sibe sibe azili ne mikwano. Sibe wajo nitsi wa kwegala kumpala nya bantu. Wa ira libali nga bakuwala na gwato bate bajja kula bana. Kati ona atali anga ko ira ezi. Bancha wada. Ane go dikira yo ko bori. Ya yali teko ku sente yo nga kubira ku lusegere takuta. Nga zili azitwa lokufa ko. Negoza nabakono omu. Ate seguya. Ama seguya. Tikachivena ya tutu. Dunonya sewa mama uli. Wale tupazi kusagamu. Point na mkulu jatipazi tubuza. Funayobu utumirako. Tintumira gundi. Negundi. Yabali mikuano njiu just kwa tumirako. Banae mwondeke. Tunuza mwondeke. Awa kwa usinza. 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 Kwa
Kawempa muzeyi wange rwasa kuba jakudda nze nzikiriza tajja kuddayo bula Yesu nyuwa abantu naye akabwako tambule nako abantu baveeka abantu babi zena beso nyu mbeera mu moto kabwogu nambwa tugenda out nembwa kye kiretera abavubuka abafune sente ndiziba kwako mangu mangu ziba tezibawe dego boinegwa manyi ya gwamu rwasa rwasa so kugwa monga gwe kubanga ya gwamu naye asula mukali aina na kama kamulija nigo bogwa amosibira mu mcha so yenja buleri weyo ani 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 agamintu zina limbo te kone sente zingiza bo ina moro komi toto so tyo gwandi se so ekikulu kweso nyu abantu nakola bikunyumira ekikumi kyolide kikuyingira mu mubiri gwe kye kicho oli kijja kumulumango spending ane spending ekirozo wachijewe cho kugama anti banaye kengenenda be ku abamu kuba ate sachi funa kolu ni amalo gina soko funa agalwa sanesali nganda banti obusente obumusibiza zali 1015 saliwo nina linze ngendo bosa sura obusente obusente sachi funa lero baddi nze following a story kuba na kulwaze nga mukola ko stories zenja wulu ningamba kali paka kana njo mwaze ninga ngo sisibitegera bulonje bigenda mu lunaku kati ninga njya kusitukiramu ze mwenyine niende mukwatireko tanonya za business niyetaga kubera ngo musajjo manyi bo ba manyiro kuba mu ne 10 mu sawe miliyo liyo bano bokaddo bubiro batoyina ngo jeke cyo kuba nti bali bambanya miliyo 18 statement kizi walera be ko mu video ya alwa sanga akora nzi kwata ku mutima ngago mugaga anyenge ne sola zitemati makati kuba buli amunje buliriza ya uri munje buliriza kuba singa badano nya sente za business okutunda onakola business kina mbuzi baita natunda wana ukawa ina abaye tumanye tumumanye tumusobola kumanya so anunya ne de dala di mutu sawa ina kubera kuba kya manyiro kubera yeah dwas omugaga byogedde abadde awulira alaba obutambi bwo miliyoni 18 zikututte ali muntebe ugambo kibo omugaga Nsebu nsensu kujo kundaba wewe kujo kundaba ko nabalala mukole ngono aso ina abantu bobaddenga oyite nnyo President Museveni ne Brian White eri yali akwaddeyo ka message obesuubi tewali tewali Kwa hiyo gira kontino peze mseve nyaya. Kati buliru na muku wiranga, kata kuata. Nega wali na baba gamba kati duwasa mkoreleki. Sichari yo. Kati ne unya. Ne ofisi ya sichari yo. Ofisi ya sichari yo wampe ya jidamu. Oya, tesi manchiano jina mu ofisi ya kubata kuatira dala simu nazibala mistikolo na kuba abiri mweji lunaku lumu oba buli lunaku ngukula a munaku ndozanga satu na kuba abiri mweji toze simu ejino ati ngaragira ndi ya rwasa na kuba abiri mweji katakwata yani aizo bala tamani wali omuchala ngwe yo nyandira bibi Ingan isimu yina toka tichichoza uboli bwe yali agende yamuganto waye tokizana okwati simu ene yomu eyono simanyi obati yamulekera mawulire gange simanyi omugaga Doni Chris wa skypings
soko mtunulia kwa katononga mwoga. Mwalawa. Mwalawa. Kwa dojo kabe vizima. Atude muntebe. Mwuli ya kubizigo ya vikuruma ngasa. Vizigo ya vinuma. Nsuo vila abimanyi. Abimanyi. Kati mwuo vimanyi degolo za hita abimanyi. Agambia wadaraba. Mwuo video wange. Elo inaguli nako wenzo kubanga vili mwezo ufune vizigo pia. Ngate vietaka kuchima lirawo. Mimi huyo mugambe rwaza. Na. Njambo kwenda wanzi. Mbe ba umwe mundo za kirabika. Oba ba fani subi ti president na ba sente simanyi nga badi bachi umura munga ti. Na yate baddayo mulundi ogu ogusemba yo. Ne bajja ne bavaliyo wabawe. Okitegedde kati ekyate mu bwewozi kitiisa oli waleeta valiwa kitegeeza ekizimba nakitwala naye nga meka entuufu ze babanja babanja lusanvu miliyoni lusanvu bakuula meka bambala biliyoni ate nga buli lukya nobwe musanvu weeyongerako ba inka olubaalo stopinga kai omugaga Donny Chris yali omugaga waffe mu kibuga waddene kakati mugaga obaswa mukalina omubanja miliyoni musanvu semanyi kati kye kigenda maaso tujja kugenda nga semukanya aine ekibuuzo endinayo kimu yalwaza Mungu lwasa. Abagaga ensangi zino baka waliwo omukyala yabadde akaba naye ajati. Awo wajuma ye bamulangirire mu bubu abaavu kkooti. Tutidde kulangira mu bubu abaavu. Sibitidde. Atuba siina. Kaligo oyagala neteekewo nga siina. Obaggwe weerangire. Sika muzimu mwana. Bagamba, we rangi lida juzi kwa imu mwafu. Mseru wabu. Na ikoti, li rangi ya haba. Mtabendi li rangi. Kwa chari na mwana. Kwa kati. Kati weo rangi lida bitu. Vao na hawe. Kati nze, ninoku maroku nonya koti. Mve wanonge neji nonye. Kwa yoye inoku nonya. Ikunonye kulangidi? Ii, inangidi. Ubati ya gali ilikeyo. Ubati ya gali ilikeyo? Ubati ya gali ilikeyo kodi. Andika jawa wako bande bagambo. Sika zamu itoke. Jomai viva mlangi. Zamu bande bakiri zantu. Kariba njiwa likuwa aloba balida bau. Niyo safari vingo tia mumbele. Because wali wamanyi kukunyo kureti nambe ya kuyo. Ah, nemu tsajja gwe. Ondi mubi tsajja gwe. Bali bagibago. Tsajja gwe ndi mubi. Ondi tsajja mabu sonyo zijjawa. Bigoze binako ka abantu ina namu. Nchanywa ni munywi. Nenga sigufuna gonywa. Eh? Sigufuna gonywa kwanga silinga mwenti ngende ntule wali. Neda sete. Nino genda mbalanga nina zikora chi. Cheche kutwala mubala ngoli mwafu musajja gombe ndichi musajja gombe ndichi ebimu kubya kwavu agwali mwenge ebimu ebya kwavu akwata kunyozi mbye nina byenzimbye ne byalwa tabyali mukamba eyo bya kwavu azalwa solimanyi mwenge na bachala simanyo chaba liko babita chakule sono cha bwavu bwanga bachala baveko Mbabuleke. Nani chana chenda vyo wanonga chiru unye na yu wafu chibi. Sama nyo mato ni kulisi vino vuhuli za. Omga, lina munga tono. Ema. Kini wazi uti ya bacha. Bacha. Kuchana chono kende chiri wano. Enga. Lina munga. Chiri nukwa. Uwe chiri. Wano. Wala vya sayi kwa. Chiri. Chiri. Munga. Eh? Ochiya bileto ina musenge. Atamwezi. Ekitegeza kuzifuna ojja kutandika uwakoma.
vako. Doni Chris, gochikozo otyo kuba nti abazadde bakumulamu nnyo. Eka kati, kwe nina yanchayi, kati obulumi nina bungi, ne mbakyayira ddala bonna. Lwasa. Kyekyo, omukazi omuteekamu sente nnyingi nnyo, naye nakufuula omusiru, kati bonna nabakyayi balaba bulabi. Kati gobeerawo otya mu mbeera y'obusajja? Nja kufuna gwe mpasa. Nja kubayita. Abaana bagenda okwetega. Sibalinaako buzibu. Abakyala be bamu. Ekyo nkibagamba buli lunaku, sibalinaako buki? Buzibu. Ne bw'aba mwavu tajja. Oyagala mugaga? Oyagala kugattako. Angattako. Santoolako. Ekitegeeza Lwasa gwe wabeeranga n'abakutoolangako bokka beereere. Kasita baamwali nga mukola nabo. Wanyisebo. Kale naawe manya ndi bokola nabo batoolako. Bali banna mawulire. Ennyo. Owaaye. Owaaye. Yaani oyo. Naye musajja gwe. Amumanyi. Mureke. Yasinga ziriyo. Naye si yasinga. Ani yasinga. Oyo yalya naye nga bambi si yalya nnyo. Oyo wangamba kulade mpya gye yagana okunoneramu ng'ate ye breaking the down. Iyi kaakati nze olaba ngwangobera mu nju gye nsasula. Asikali nanga atoyingira nawo kyavanza sebo nina amaka nina amaka sebo okay. Sebo don't please sebo bwapangisize nyumba asikali agano yingi akwatana tai gwa natoyingira wanabwe bakola bite police nako ansonga abakazi bazibu atenga minna je bizibu obwo yevu wala nokakanya omoyo gwo kubanti chara walio betaga nyuno kukakanya ekibanja tebicho yaliwa tocha nyuno nyota ndio ni muri basajja enyota delike mwe muri basajja basajja nes finale tufana gana abazadde muri baliwo butelefu kibinya anga ani afiru wako bazadde nze segu ya ti muzadde obwe yafa bwode yi wakati wete wete wachakala mchitanda. Eh, ubuziza cha chicho. Chumoza kuona aga. Achari kuchumoza cha mangona. Ntibu ya vwala, umbili kusigate kukona. Mawali ya wabamu wabati batisa, wabati okudala, gaga okudukula bakuru wansonga. Wana kwa kusente, ilu uja kudamba chara. Hili yomu gaga atari vila mchara. Mwenga tovali. Ati gani bakanya. Ati bakamu. Bakanya mchawa. Ebizibu byammwe nga bifaanagana. Ejo. Ejo. Yakusindikira mikono gwa mwana. Mikono. Kali bweka. Nika kati ochakala bako oba wakoma.
na yakasangura ati nenga olubuto doa lulabako wakakasa lwaluliro okusindikira akakono kumana yakusaba ngane zobu ya mizo mwana ngomwa kupata kusaba ozuwai kati akakono watunulira kali kafanana ugugongo mwana akakono kali kali kafanana bigaro yange bi abaka ali ka China yasindi kakakono nenga nsindikira mwana na musindika nga wata ebi esimu za mwezo zine kifananyi go kirabo murundi yo Ngatosera musiri ku mulamba kande nesa nyukambaza wedi bitabana ibone mujye murabe Yebamu kebela navugere teri aba mwana mulamba zinda funa chance rawo murundi yo katinga kugambalwa cha byangu yo bijjako mbuyeta yagala kulaga mwana we nenge no kino ngereza taina taina yadi yali wa neighbor taina yadi mwana ate Vanessa Kati wacha tu kumana kuja kuzalika mwana wako. Eh. Tuzaka na kufuna ne kumata. Ii ne muzina mwao ku high table omchalo ebaye mchala mukuru yakolira birthday kwa sababu ya